بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، وتلكم وصية الله إلينا جميعا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وتلك وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم حين طلب منه الوصية لأمته في آخر حياته، كما ثبت في حديث العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله. ثم اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وثبت عنه صلى الله عليه وسلم: وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. nga tukulembeza okutenda kuyatutonda Allah subhanahu wa ta'ala, era nga oluberera yatendebwa n'amatendo nga marungi era nga majjuvu agatali mu bubi bwonna wadde obukendeevu bwonna, musaba Allah subhanahu wa ta'ala asse okusaasira kwe n'emirembe gye oluberera ku mubaka we Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Era asiime ne kwabo abamuyambako okubeera nga atuusa obubaka buno eri abantu b'omulembe guno, jinnahum wa insahum. Musaba Allah subhanahu wa ta'ala asiime kwabo abajja oluvannyuma lwabwe nga bafaayo okulondoola n'okugoberera n'okutambulira mu buwufu bwabo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala lwaliyimirizaawo enkomerero. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuweemu omugabo naffe tubeeremu abo abagoberera era abatambulira mu buwufu bwabo abawangaala n'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa'alamu, era oba oli mwami oba oli mukyala, manya nti ekyo si kyangu era si kigambo ekyogerebwa obwogerwa, wabula kyetaaza omuntu attadhiya, kyetaaza omuntu okwesaddaaka n'okwewaayo. Si kigambo ekyogerwa obwogerwa, tintambulira mubuufu, njagala kutambulira mubuufu bwabasahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, babeere min almuhajirina wal ansar,
babiri mu abo abaasenguka ne bava e Makka oba abo abaabataasa min allazina tabawwa'u ddaara wal iman allazina yuhibbuna man haajara ilayhim wabula kiva mu bigambo nekikwetaaza okwesaddaaka n'okwerekereza kungi okwerekereza kungi okusobola okutambulira mu buwufu bwabwe si byangu toloota biroote bizibu walamu naye omala kusiba ku mutima n'ogamba nti nze nja kutambula ntambula eyo saba Allah subhanahu wataala atuyambeko oboolyawo ne tubeera mu bwo kuba obulungi buli mu mbeera ezo ssatu ewatali yakuna imma okubeera nga Allah subhanahu wataala yatukuteeka mwabo abakulembera mu bukkiriza wahumul muhajirun naye nkukakasa nti tewafunamu mugabo ne bwoliyagala otya ne bwoliro ota ne bwokola otya togenda kubeera mu bamuhajirun haula min assabiqin abo bali mu abo abakulembera Allah subhanahu wataala yabalonda n'akibawa omukisa ogwo weguba gwakusuba walilahi alhamdu Allah subhanahu wataala aleeta omukisa ogwokubiri ogwabo abateekawo amaanyi na buli kyonna bataase bali era ne bafuna eddaala lyabwe ne ranka yaabwe n'emiiza yaabwe ey'okubeera nti baakola ekyo ne bataasa omubaka ne bataasa banne ne bataasa obusiraamu fasummu bil ansar ne bayitibwa abataasa bataasa byonna bataasa eddiini ya Allah subhanahu wataala ne bataasa omubaka wa Allah ne bataasa baganda baabwe abasiraamu ambaka sallallahu alaihi wasallama yabasoosowaza nnyo mu bulamu bwe naga nti abantu bonna singa bakwata amakubo ag'enjawulo abamu ne baba nga bakutta eno abalala ne bakwata eno ambaka aga nti wasalaka al ansaaru ufajjan ate abantu abo ba ansaari ne babaako bo we bayise ambaka agamba sallallahu alaihi wasallam nti nandikutte kawunjuwunju kaba ansaar nandikutte kawunjuwunju kaba ansaar olunaku lumu yagabako emigabo mu lutalo olumu n'atabawa n'awa bali ab'omutendera ogusooka bamuhajirun bano ne bennyika kati ya rasulallah era owadde bantu bo bwewa banna ab'emakka era bowadde fero tuwadde na byonna bye twakola ombaka n'abagamba nti temusiima abantu bagende n'ebyenfuna mwe mugende n'omubaka wa Allah gati ogambye ote ya rasulallah aga temusiima abantu bagende n'ebyenfuna na buli kimu mwe mugende n'omubaka wa Allah nebaga nti radina tusiimye bagende kati ombaka sallallahu alaihi wasallam ogwo omutendera ogwo oba ettuluba ly'abantu abo yabaagala nnyo era n'akiteeka mu busiraamu buno n'agamba nti akabonero ku musiraamu akabonero mu bukkiriza hubbul ansar kabonero kakwagala ekiraga nti omuntu mukkiriza ateekwa okuba nga ayagala abantu b'e Madiina ogwo omutendera nagwo gwakola gutya nagwo tetwafunamu mugabo omutendera mu busiraamu ogwokusatu ogwasigalayo wallazina ttabauhum bi ihsaanin mutendera guluyoogu gwa muntu kubeera mu abo abagoberera bali ab'emitendera emeka ebiri aba bagoberera mu ki bi ihsaanin mukukola obulungi bwe baakolanga batya bwe baakolanga awatali ekyo tolina woogwa awatali ekyo toyina woogwa ntera okukyogera ne ŋŋamba nti haatha kaana min rahmatillah
okukwali kusasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kugwe era kwali kusasira kwa Allah kunze kwali kusasira kwa Allah lwaki bwetu nulira nenetu nulira notu nulira embera y'abasiramu b'olwaleero Allah bakututeeka mu bamuhajiruno bamba ansar abateeka mu mirembe egyo tuyinza okubanga twandibadde mbakafiri ba mulembe ogwo tuyinza okubanga tetwandiwonye kubeera mu bakafiri ba mulembe ogwo Fabata sobola kulekawo mirimu gyaffe kugenda kusaala bakugamba batye maali yonna gireke osenguka ogende mu kitundu ekirala nga tolina kukutte ate ng'otwala bigere nga togenda weekwese gwandibadde mba muhajiruna gwo la hajaruta maahum wandisengusa nabo gwe abada edakiika 15 ku muzikiti gw'olinaanye baziihina tosobola kulekawo bizinesi yo midakiika 11 wandibadde mba muhajiruuna abaleka omukyala n'omwana n'essente zonna wandibadde Suhaibu Arrumi n'abamufaanagana yali ayagala okukusaako ku busente obumu agende awo n'abako ne kyatandikirako e Madiina ne bamusanga mukulu nga tulaga wa Suhaibu wave Roma n'ojokolera mu Makka muno okozeewo ogaggawadde kati saawa eno mbu osenguka n'essente tolina gy'olaga nakati senga nziwawa zonna mundeka neŋŋenda kimugati ati wootulekala sente twagala ki nakati sente zonna ziizo ŋŋenze wa mubaka ŋŋenze Madiina Allah nassa etteeka tutila min almuminina rijalun basajja Allahu akbar Allah ayina abasajja nasigala ng'ebyobugagga byonna bireseeyo n'asigala ng'ayolekeddewa ng'ayolekedde Madiina Allah yatusaasira otuteeka eno oba oli awo twandibaako mu basiraamu tosobola kukubiriza mukazi musajja wo obaalo ogati wange baziinye fuluma ogende osale solaatu subuhi genda osale solaatu ljamaa wandikubiriza ggwe wandikubiriza omwami wo ti Allah yalagidde okusenguka tusenguke tugende wandibaddeko n'omugabo sente eyiyo yiyo wandibadde ggwe mbemba answari Allah ombaka n'afunayo omusiraamu eyazze nga talina kaalina n'amugamba nti owange Shafiq oyo Abubakari tolya okujako ng'okakasiza nti alidde tolya okukakasa okujawo ng'okakasiza nti anywedde toyambala okujawo ng'okakasiza nti anywedde tokola kyonna آخر رسول الله صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار نابك كاكسا كيبيو بنو بيو مسوما سما ولي ومولا مازما نغا سعد مباقا قويا قتنا عبد الرحمن بن عوف نام قام بيتغامبو بيو مسوما ومسوما نتوريكاو نام قام أريد أن أقاسمك نصف مالي مباقا يغامي تقولي كتوندو كونزي ekyo n'ekyange tukisyalinga naawe bizinesi yange erimu obukadde 50 ombaka ke yagambye tugisalamiromu wakati otwala 25 nange nsigaza 25 igwe obanze aba yatuteeka eno n'atuwonya okubeera abakafiri b'emirembe egyo naye okusoomoozebwa kwe tulina allahumma okujjako abeefuddeko abanaefaako ne batambulira mu buwufu bwabwe okujjako bwe kitaabe ekyo tuyinza okuvaamu nga mu busiraamu tetulinaamu mugabo
gutambula nga bw'oyagala. Tambula nga bw'oyagala, bitambuse nga bw'obirowooza. Naye nakhsha alaik, ntiririra omukyala yenna, ntiririra omusajja yenna atambuza obulamu bwe nga bw'ayagadde, tali mu bamuhajirun, mu baansaari teyaliimu, ate tagoberera buwufu bwabwe, wabula ye obutambu abutambuza nga bw'ayagala. تلتوكم ما سقى الله سبحانه وتعالى وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون تلتوكم ما سقى الله بيكتاسوا بلا راجعوا أنفسكم والوان روزي بيجوكم بيتاكو نيروزا ويشجيرا ويمباتي وغيرنا نيرو بيجاكم بيتاكو naye mukkirize ekijje mu bwongo we kijjira we nkola ntya. Oba bano abakulembeze b'obusiraamu bagwa mu ttulu baki? Abamala okubba ne bamala okulyazaamaanya ne bavunaanibwa mu mbuga z'amateeka ne bakakasibwa nti babbye n'obasanga mu kamera balimba wammamwara abeewaffe embaale balimba zesimbye banvunaana sibiri banvunaana kimu kulwa ku bukulembeze haqqan haqqan. Bwe batyo bwe bagoberedde abakulembeze b'obusiraamu abakulembe wallahi lazi la ilaha gairu mubajja okakasa abantu bakuvunaana kulwa mukulembeze. Ondo ddala ddala omusajja ono akakasa kyobula bati ze muyita mulenzi wa Museveni ddala omulenzi ono akakasa ku myaka egyo ddala akakasa abasiraamu bamuvunaana kulwa mukulembeze. Ekyo ky'onooyimirirako nakyo wakati w'abasiraamu naawe ekyo ky'onooyimirirako mu maaso ga Allah bwetyo tusinkana mu bbaliro ng'oyimiridde maaraiyatuka ng'oyimiridde nabo bwe wakulembera ng'ogamba Allah nti twakuvunaana kuwa mukulembeze. Bw'oba bw'otyo bw'olimba abantu wallahi nafe tukakasa abantu nti anta kazzab, oli kitonde kibi, oli mulimba, oli kitonde kibi nekikufuula omubi asooka mulimba. Kuntu maa alqaum, nali n'abantu myaka mabega egisoba mu kkumi nga tuli ku Buganda Road ng'obunaanibwa ebyo ebikuvunaanwa. Omulamuzi yali Margaret Tebulya, yali Margaret Tebulya. Twasulanga bwerwe kkooti twajingiranga saawa kkumi mpaka lwe baakuleeta n'oyimirira mu kaguli mu dooko wali n'oyimirira mu kaguli. Bino byaliwo n'okati kwata Kulaani wakati Kulaani yo sijja gikwata eyo n'ogyegaana. Okute Kulaani sijja gikwata. Bwoba oli musiraamu haqqan kyekyakugaana okukwata ekitabo kya Allah. Bw'omala n'oyogera by'oyogedde walilahi alhamdu wal minna omulamuzi nga kafira nga mukafiri ekyokubiri nga mukazi onzur kafira
mukyala n'amanyaga ye magulu ebiri bwe yali ava mu nsonga zo ng'aziramula yagamba nti ekisingo bino byonna bigenda kufaanagana bifaanagana naye ono omukulembeze ono yalimba abantu bakulembera omukafiri yakukakasaako obulimba n'oluvannyuma lw'emyaka 15 okyali mulimba baleeta abakulembeze b'obusiraamu ba Abubakar Siddiq ne muwala ng'omusala ng'omusalira ku mazima nga noonajja حسبنا الله ونعم الوكيل والذين تبعوهم بإحسان أبا سلام بوم نبقون مكوبرere أبابا كولمبرا مسلام بمهاجرون نبا أنصار مكوبرere كبرونج وإلا من يزقتوك ما سقى الله سبحانه وتعالى نتموين أشفهم بسلام تعجبت وتأسفت newunyiza nenyolwa oluvannyuma lw'ekiseera kitono nnyo siraamu yampeereza ka kiripu ansisize sirimangako mubbi omubbi ye kabanda nekigongo baagala kubba biliyoni 19 wallahi lazi la ilaha gairu bano be babbi obaggwa حسبنا الله ونعم الوكيل بنانيني مسجونو بنانيني مسجونو رمضان مبجي اولناكو مريام بارسلام نمو جاوو manyiti aliko bannanyiniye ate mmanyiti bawulira bannanyini mubajje bannanyini musajja ono olunaku lwemuyamba abasiraamu ne mubajjirawo mubajje atubajjize ekimala lwemulikolera obusiraamu ekyo omuntu ayinza okufulumya sitatimenti embi abasiraamu beegomba omuntu ne bwe baba nga batugiddewo oyo ne bwe baleeta ibiriisi ne babeera nga gye batutuuzizaako mu ntebe naye nga ye mubajje agenze omuntu ayinza okwegomba kati oba baleeteko ibiriisi aye temunkwatanye sijja kgenda mwakwata olubi sijja kgenda beerawo bakwate bulungi gwani tastahiku dhalik ogwana okukwatibwa obulungi baali bogamba okukwata obulungi bannanyini musajja ono olunaku lwemuligirawo abasiraamu omusajja oyo lwemuligenda okubanga muyambye obusiraamu neegomba guno mwaka gwa biri emeka tuyingira mu biri emeka abasiraamu tebagwana abasiraamu tebagwana nakulonda bakulembeze
bwebabanga bakulembeze tebabajiddeewo mu bajje. Nandibyogeddeko ekisukkaawo naye kigenze ne kijja. Naye mukkirize mukakase nti oweekitiibwa Allah subhanahu wataala ajja mujjawo ayagala tayagala, eidha amugjewo nga mulamu Allah, eidha mutugjirewo nga mulamu omuzze gye wamugja. Bw'aba Allah tamugjewo nga mulamu, bw'aba afuuse fitina eri obusiraamu, Allah amutta amugjewo nga mufu. Mugenda kuleekaana kati, mugenda kuleekaana. Mugenda kuleekaana. Naye engeri ziri bbiri zokka, tekuliko ya kusatu. Imma Allah mugjirawo abasiraamu, wallahi abasiraamu beetemamu buli lukya nga beetemamu lwa musiraamu ono. Kamuyite omusiraamu mu mbeera eyo, kyenda ba musiraamu. Omusiraamu yagambye ayogera ebigambo embaale n'agati ngo jeeka ebyo byonna naye obusiraamu tubugase. Obugaseewa bulwa bwogase. Abasiraamu bakuleeta mu mwaka gwa 2000 bonna ne beegatta ne bakuleeta ne bakutuuzaawo. Mu mwaka gwa 2023 ne bakuzuulamu ebyo by'okola. 2006, 2007, 2008 ne mukati owange otutta ne muvaamu ekibinja ne kireeta Supreme Mufti ne kitondawo obukulembeze obwo bunene olwaleero bwanywerawo. Bulwa bwogase. Ebyo bye njogera sinyumya mboozi, wabula njogera bye nalimu. Obukulembeze obwa Supreme Mufti butondebwawo ne tuwa Zubairi Bakari ne tulonda owaffe mu batabuliiki Abdul Hakim Sekimpi ne tulondawo akakiiko wansi awo Basheikh Anas Kalisa yakulira haia twale tugende. Sheikh w'Obusoga Habibu Kabasa ntumuwa obukulembeze wansi wa nga abantu balemeddwa onulwaki tatuviira wakyayonoona. Obwo ne bubeerawo era olwaleero weebuli awo waggulu jobyala balamu abantu bakati banaye ono nga yatususeeko kati watuli okulemeza obulala buubwo Sheikh Ssemambo wuuyu bugati fe twagala mufuti gwobwebera mefuti. Era abantu gye bwebali bakati ono ife ewaffe ono nedda tetukyayagala ono. Aba abadde mu kuziika ebutambala nga baziika Haji Sembatia n'obakati fa mufuti owaffe atuuse masha Allah. Aba abadde Bombo baabadde mukuba mbuntu kati omukulembeze alhamdulillah katubeereko nkuono. Era byonna bitambula ono omusiraamu alaba naye agamba nti ekujjako okunvunaana okuwa mukulembeze naye kuwa obusiraamu mbugase ogase baluwa. Wallahi hakikata al amur ono agase baluwa. Allah subhanahu wataala bwe yali asindika abasiraamu mu mwaka ogwokubiri nga bayiganyizibwa ekiseera ekiwera Allah yabagati mumanye ekiddako naye babayiganyiriza emyaka egisoba giri mu 13 gye Makka n'ogumu ogwawa bageze kwaifaawo mpaka bamukubiddeyo bageze ehabasha aba banonyeeyo bali awo be battidde Madina Emakka babatta buli omu ali ku bunkeke abimanyo gati mujjeke eno mujje mbeere eno tujja kulaba engeri gye tuba protectingamu. Ne badduka ne bagenda e Madina ne babeera eyo. Mu mwaka ogwokubiri Allah yabaga ati mumanye ekiddako bino tebijja kukoma. Mumanye ekiddako gati kutiba alaikum alqitalu wa huwa kuruhun lakum. Kutiba alaikum alqitalu
وهو كره لكم ebyoku ebyokudduka n'ebyaki ebyo biwedde ekiddako mu ngeri ya buwaze kukwata bitala niye ayagala nti kino mmanyi mu kitamwa naye n'abagamba nti waasa an takrahu shay'an wahuwa khairu lakum naye kyemutama kiyinza okuba ti ekirungi gyemuli temwagala kuwuliza byakufa naye mugenda kukwata ebiso mugenda abafa bafe mwagala byakutandika kulima musuubule twala tugende waasa an tuhibu shay'a ebyo mwagala namwe mudde mukuzaala abaana twala tugende ebyo bye mwagala wahuwa sharrun lakum ebyo bye mwagala naye muyinza okuba nga bye mwagala bye bibi era bajja kuva wali bategeere nti mwakoze wano amakanda e madiina bajje beekugunga bajje babakube era munoonye gye mweyongerayo naye kaakati mugende mu battlefield abafa bafa abalama balame nammwe muwolese mulagewo kye mulina bwe banaategera ddamwe musobola mutuuse ku ddaala eryerwanako engeri gye babadde bajjamu supiidi ejja kkendeera olw'ebadiri ne lubalukawo ne boolekera ebadiri ate nga banafu nnyo nga batono nnyo n'ebyokulwanyisa bitono naye okuva ebadiri ke baabakubamu ne babatta musanvu tebisoboka ne bawamba na nsanvu ne bagenda nab'e madiina ab'e makka baategeera nti naye nno mumanyi buno bulabika bumeze kyensinga okwagala eyo si etopiki yange byazze buzze ebyo kyensinga okwagala allah subhanahu wataala yatugamba mu ngeri wali wemutya wenjagala okubawa obujulizi allah subhanahu wataala yagamba nti walfitinatu ashaddu min alqatli embeera etawanya obusiraamu n'ebuyunza n'ebuzza eno muwaŋŋanguke mudde eno balibafune wali omukulembeze eno wali wafune omukulembeze twala tugende ekyo kyekinene eri allah okusinga okufa kw'abafudde okubeera abasiraamu nga tebalina butebenkevu buli webabeera babayiganyirizaawo beerwaneko ne wewa n'abaawo afudde okufa kwe kujja kubaamu n'empeera naye nijyanaaba agenza jjafulirayo emirembe wala tahsabanna allazina kutilu fi sabiili llahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun farihiina bima ataahum rabbuhum bagende ebyabwe basanga eri naye wano twagalawo embeera endala niye abasiraamu babeere emyaka abiri mu basiraamu bali mu awukaafu ebintu byobusiraamu ebintu byobusiraamu ebintu byobusiraamu eno maalin yuhbas emaali esibibwa olw'okugasa obusiraamu naye buli kaseera eyawano babadde bagitwala eyawano mubadde mukyaliko n'eyawali bagitutte n'eyawali abasajja yagiriddemu sente muli kweyo abange muli mu kuziika ebutambala sembatya bakubye ekibaati ku lubaga loodi bakisazeemu abajja emisinde ne bajoga ti wano wootunda wawo wano wa busiraamu anti babadde batuguzizaawo kati allah subhanahu wataala bwamutuggirawo bwamutuggirawo n'amuzzaayo obaoliawo abasiraamu ne bava mu bunkenke buno ekyo kye tusinga okwenyumiririzaamu kuba alina omukyala alina abaana alina families naye allah subhanahu wataala bwamutuggirawo obwo obunkenke buvaawo mu busiraamu abasiraamu olwaliro bali ku levo buli alina ekintu nga kiri registered mu uganda muzirimu supreme council bagamba tunoonyeza tute bannamateeka kivaayo kitya nabadde munda rusujjo omuwalimu n'agamba nti mumuzanyi naye bwe munaazanyi ekinaddako mubajja agenda kujja atunde bakazi bw'abantu omu oku omu oyo namutunze namutunze wallahi omuwalimu bwate bwe yagambye nabadde mu darusujjo emukono ani yabadde mu darusu eyo emukono jyo mu darusu
naye lwaki tuweka ebiteekebwa mu mbeera eyo efaanagana bwe lwaki tekebwa mu mbeera eyo bwati lwakuba alina bwe yakola atya alina we yeesigamye lwaki tuteekebwa mu mbeera efaanagana bwetyo kyobula tumusabira nti allah subhanahu wataala yaga nti wemunasindikiza sijja kuvaawo tusaba allah anti owuli olimu wamaanyi nsaba allah nga ndi mumuzikiti nga ali mu darusu nekyatuleese majitamaa kaumun fi baiti min buyutillah eno nyumba munyumba ya allah twakuŋŋaanye lwakwejjukanya amateeka ga allah subhanahu wataala bwe basaba allah mu ebyo mubaka byayogerako bwe basaba allah abaanukula nsaba allah wulira oli w'amaanyi naye nsaba allah akugje waawo akuzze gye wava ng'oli mulamu nga tolina lubale lwonna nsaba allah akugje wo akuzze gye wava ng'oli mulamu bwe kibanga ekyo bwe kibanga ekyo katyawe muti ennyo bwe kibanga ekyo onoowalira ku kyo obutebenkevu bw'obusiraamu ne sekute ya propatis z'obusiraamu n'okubeera nga okuzza embeera y'abasiraamu gye balimu bwe kibanga tusobola kituukako nga gwe allah akututte emagombe tusaba allah akutwale oveewo manyi mwogera nnyo naye nnonze oba ogenda kunkola ki tawaana na bibyo naye weba naayogera ekigambo bwensalawo kyogera sirowooza ku bigabiddirira okitegedde ekyo wensalawo okwogera ekigambo naddala nga kiri mu layini ya busiraamu yinza obutalowooza ku kiyo ekinaddirira mbaka yagamba sallallahu alaihi wasallam ti la yamnaanna ahadukum haibata annas an yaqula bihaqin idha alimahu tekigananga omuntu yenna mummwe okwogera amazima bw'abanga agamanyi olw'okutya abantu okwogera amazima tekusembeza ajali tekusembeza ajali ate nze mubajja okimanyi nze bankubako nemmala ekiro nga siri ku nsi bakola bubi ku olwo nooza essasi lye bakozesa baali balina kukozesa liri eddala naye balabika bakozesa eddala senga kyali ekyo senga ku nsi siriiko naye olw'okuba allah subhanahu wataala ajali yatanagituusa nalabira awo nga nange bogatowange namaosa ate nga ndi mu ddwaliro memola egenda okudda nga nange nzijukira bye natambudde okuva eyo gye navudde naye wenakomye okubeera wali ku chicken house wenakomye nga memory ekomyewo nga nti awo nno allah anzizizza era twali ku mubajja oyo lwaki okola bino eyo maaki nagirimu nze n'abasiraamu abalala nga tulina eseeka muzaata muzaata mayite obunkenke tuba tububaddemu walilahi alhamdu ebaddeko mu bunkenke nga mwetemunsemberera mmwe nga temunsemberera nga ti oyo tomusemberera era nga bwe mba atudde nga bwe ntudde wano omusirikale wali ne mundu wali ne mundu wali n'ebweru mundu n'ebweru mundu n'ebirwadde bituluma bye tutamanyi era bituluma walilahi alhamdulillahi minna n'abamu ku mmwe mwogera toyinza kutula mu mmotoka yange olabanga mayiti atudde mu kabbuli
walo msilamu atelo kumbu kako na kuleze mabiga nalimu darusu chiro saa mukaga ogwe chiro unamari zaatenga ino kutambula nzire waka silamu mwuchi avabu za gumgati muna atuka ugenida mumoto keyo katerio wallahi ze chene gomba chene gomba Allah subhanahu wa ta'ala oburunji obudde eri obusilamu oburunji obudde eri obusilamu bananyini musajja oyo kumujjawo sikyafaayo mu ngeri ki avuddewo nga mulamu nadde ewaabwe fabiha wa ni'ma Allah amujewe ajaliye yatuse alhamdulillah nga tugenda katuziika tuziika bankata atono abantu ab'omugasa batalina nsonga tugenda ntubaziika ntukomewo atono nza nokusomera etteeka nti yaumaidhin yafrahu lmuminin binasrillah waliyo abantu no ssebo nze ndabyeko nno ku bantu abantu nga bafa abantu ne bajaganya ne basanyuka nalabako omusajja bamuyitanga Benoni yafa abasiyana kati Benoni yafudde nteekwa okuziika ngende nkakasa oba yakoze atya oba yafudde oyo yafa genda obikkule waliwo omusajja yafudde bamuyita Sobi genda olabe ku butambi obutambula kufa kwe ogenda obikkule mu comment section ojja kulaba nti waliyo abantu abafa abantu ne bakola batya ne basanyuka nga ntuwonye omanyi lwaki basanyuka nga tituwonye okukosebwa kutubadde tukosebwa nga kuyita musajja ono kyali mu kugatta ng'oggyeko ebyo byenjogeddeko ebyo obukulembeze bw'olaba obumerukawo wallahi waliwo embeera etali ntuufu wakati w'abantu abali ku saidi ya Buganda n'abantu abali mu Istanbul abasiraamu bano basigamu beeri basigamu beeri nti abawano bavunaana bano mawanga kubeera basonga nabanaka wallahi ladhi la ilaha nzayogera ndi mwizi we Bugembe tukobe rusoga naye Baganda bafe abeeyo balaba abantu beena abasiraamu bannaabwe abeeno nga baga ti omuntu waffe bamuvunaana ggwanga la hawla wala quwata illa billah ma hadha mata kana dhalika eno byaliwo ddi ti ono omuntu wabantu bamuvunaana kubeera nti mugisu mata kana dhalika abidawa aljahiliya ombaka bino ngayo bitugoba mudda ذكرتي أبي دعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم دعوه فإنها ممتنة مكيا يا سموسا يا مدينة أبالي موزيكتي ناولي لابا سجبا أمو مباري أباسي مكوكو في مكة نبجي مدينة نومنا نغوي مدينة مباتي أنكو كايا غنا أوي مدينة نايتا يا أهل الأنصار أبانجا مبتواتا سنة وبا نو ذكرتي أنا إسبان نونو نايتا يا جرين abanje mmwe betwasenguka nabo mujje ne bavaayo omuzikiti olwogano ne situka omubaka jukira amakage gali awo ku mabbali omubaka yava mu nyumba ye najja n'agamba nti abidawa aljahiliya wa ana baina adhurikum mwekowoola munkowoola eyekibuyabuya gye mwalimu nga temunaba kubeera basiraamu nga nanke ntyabali mu maaso nga nange ekyali mulamu mumwe mbakana bakati dauu mubirekete mubiddangamu fa innaha mumtina biwunya biri naye ng'asiga mu basiraamu ebyo ate yabakulembera asiga mu basiraamu olwaleero ebyo ate yabakola atya yabakulembera wallahi ishina zamanan tuwangadde emirembe ng'ogenda okusomesa biyondi kiira
nabaganda baffe bakaluubirizibwa ku kyo lwaki batulaba ng'abalabe ba munnaabo lwaki lwaki omuntu afuuka fitinatan lil umma lwaki afuuka ekikeme ery'obusiraamu saba allah subhanahu wataala ataase obusiraamu ku muddu gwe n'abakulya emabegawo saba allah subhanahu wataala ye nannyini buyinza ataase obusiraamu ku kitonde gwe nsaba wekitiibwa allah subhanahu wataala ataase obusiraamu ku kitonde gwe wallahi lladhi la ilaha ghairu okosezza obusiraamu أريد أن أنظر نجالا قطنو لرا إذا بيكوا تغنى قدين يفي ومتبو تروز أن تريبو يروا بسلام لا إذا بيكوا تغنى قدين يفي نبو ينكو مقويبيو سينان سونغا تطنو لرا قطنو والو تبايت الانحراف الانحراف اوكوفاك مزيما اوكوفاك مزيما نايا قادو قتنو لياكو اسباب الانحراف انشونجيز فيدي دكابان اوكوفاك مزيما كوانجي تشوف كسر الانحراف عن الحق okuva ku mazima kiyitiridde muffe okuva ku mazima kiyitiridde mu basiraamu waliwo ebitabo bibiri nga kino kye kisooka bakiyita aljamiu fi asbaabi linhiraaf ekuŋŋaanyizo mwalimu yafaayo n'akuŋŋaanya ensonga ez'enjawulo oba oli awo bwe zisinziddeko oba eziviiriddeko abantu bangi abaami n'abakyala okubeera nga bava ku mazima era kye njagala tugyemu ebyokuyiga ebitonotono okusooka bwe twogera ku al inhiraaf kitegeeza ki ekigambo al inhiraaf mu lulimi oluwarabu kitegeeza almailu an al i'tidaal almailu an al i'tidaal okuva ku bwesimbu okuva ku bwesimbu sijabalwisaayo mu lulimi oluwarabu wabula bwe twogera mu mateeka g'obusiraamu bwe tuba twogera ku kuva ku mazima wa istilaahan taruku l isilaami bilkulliya kitegeeza kuviira ddala ku busiraamu omuntu n'abuviirako ddala n'abwesamba wa haatha kathiirun ebyo nno bingi era abantu mu famirisi zammwe ez'enjawulo mubalinayo mubalinayo nakafuna baganda bange babiri eno tuli mu desemba omu mutera okusinkana nga famirisi omu yasinkanye famire ye mukumanyagana mukuyita kumanyagana walillahi alhamdu walminna neyaga nti seeka tenasanze mu famire yange allah akusaasire baganda baffe baava dda mu busiraamu baganda baffe baava dda mu busiraamu bakatuliki ddala balokole ddala taruku l isilaamu bilkulliya era yavuddeyo ng'anakuwadde
abantu beyanjulanga yeyanjulanga ddala eyali Suleiman nga yeyanjulanga ye Peter alamu baasigaza amannya naye nga bo obusiramu baabuvaamu abantu beyanjulanga eyali Fatima eyali Rukaya n'omwana watu kati ye Mase ye Mega ye Peace twala tugende وهذا كثير omulala bagenda bugenzi mukyo bagenda bugenzi mukumanyagana naye ngambye nti seeka ekizibu kye tulina wano kye tukubaganyako tukole tutya tuyina bannyina baganda baffe babiri obusiraamu baabuvaamu omu kati pasita omulala naye ali awo mukumanyagana kano naye tumuyita je tubeere naye والله الذي لا اله غيره abantu yanharifuna anil islam bil kulliya abantu bava ku busilamu mu bukorokoro yali omusilamu yazali wa musajja musilamu nomchalo musilamu mukera ku machanga tachali musilamu ma sababu wara dhalik chachiye mabega wa abantu nsonga chereye mabega wabo omulala muwalimu district kazi mulamba sinaweza miezi esatu yankera oluvanyuma lwa subuhi najanga yenna amaziga gamuyitamu saawa emu ng'ali waka wange nimbuuza nti kiki nanga ti sieka sikyebaka omwana wange yarokose banne baabadde bayita ayita ewandege yaawo ne bamusanga ng'ali akutte ekizindaalo yakowoola abantu eri obukafiri ne bamukwata ku firimu ku vidiyo gana amasimu agajja ne bamundeetera nga ddala yeewange nagenza okutuuza abaana banne nga baŋŋamba ti taata tokimanyanga oyo amaze ebbanga emyaka giwezi al inhiraf tarku l islam bil kulliya okuva ku mazima tuba tutekeeza abantu okuva mu busiraamu ddala ne babwegaana wal uduli anhu aw al wuquu fi al ibtidaa'i bwe tugamba al inhiraf tuba tutegeeza ekirala al wuquu fi al inhiraf al wuquu fi al ibtidaa'i abantu okugwa mu bid'aat الانحراف بغانا بانت ابان تبالي مبدعات ابان ترك السنة اليوم قام بيرو مباكا كوياري نامو بياري نابو ابان تبالي لدارا كمانيا وابن ابان تمون غامسون بابين كفو مبدعات ate leero baafunye tivi ne bafuna ne badduatu al bidai n'abakoola abantu tyabange munywere ekyo kyennyini awo we muli we watuufu aktharutum mwayitiridde mu bidaat wetwogera ku al inhiraf ng'oggyeko okuva mu busiraamu okw'obukolokolo n'oggyako abantu okubbinkira n'okudda mu bid'at tuba tutegeeza wartikaabi al maasi wazunub n'okwebagala ebyonoono eby'engeri ez'enjawulo kathura al inhiraf ayu zambin kyonoono ki baganda bange mu sosayati y'abasiraamu kye tuteebagala kyonoono ki buli kyonoono wano wennyini we tutudde buli kyonoono weekiri buli kyonoosongako mu byonoono wano weekiri ogamba mu baani mu ffe nga nange ndi wamu nammwe
hakaza bwato yakivunula bisange mu kitabo kino kye tusoma ku peji ya 19 tofu manzi man asnada faqad bari'a akulaga jajje byakugamba abayejeredde naye nkakasa nti mazima okuva ku mazima yanqasimu al-inhiraf ila qismayn okuva ku mazima tujja kutekulamu emiteeko ebiri omuteeko ogusooka al-inhiraf al-kulli kwe kuva ku mazima okw'obukolokolo wa mithlu hadha ekifaananyi kyekyo kye twogerako arriddatu ani lislami waqad hasala hadha alinhiraf li unasin kathir n'abantu okulokoka n'abantu okufuuka abakatuliki n'abantu okufuuka era ekyo kituuse ku sanatatarraku lidhikiri baadihim fi thanaya alkitab n'obushiriku nabwo bugwa mu ttuluba eryo n'obunnaafuusi nabwo bugwa mu ttuluba eryo abantu obalaba nga basiraamu naye ng'ate mwana wattu si basiraamu subhanallah kati wano waliwo eyazze okulaba abasiraamu abo bakuŋŋaana baba bakolaki naye bw'omulaba adekaanikanye mu nkofiira ne mukakaaya olaba omusiraamu awedde byebyo byowulira bye twogera ekizibu kwongeramu naye bizzeeyo nga bwe tubyogera tetulina musango tetulina nsonga munafiquun bwabeera mubasiraamu wabeera musiraamu bwabeera n'abatali basiraamu nayo waayo idha laku lazina amanu qaalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qaalu inna maakum era ye ali seefu talina waalina buzibu omaru gye yeeraliikirira ti ha bwe banaakwatako kye banaakola ye bwaddayo bavuga ti wayo oludde wa biro nno byenjogera ngaabimanyi nina omusiraamu omu emyaka emabega gisukka mu 16 oba 18 yangamba ti seeka nze okusooka okgenda e makka nagenda ŋŋenze kulaba nga bansindise ŋŋenda endaba e makka eyo bakola ki abantu eyo nakati mulamu akyaliwo nga ti masha allah kulikayo muhijja naye obusiraamu babulekaawo omubaka sallallahu alaihi wasallam yatwekesa nayagamba nti omulembe gujja mu maaso eyo abagezi mwanguwe okukola emirimu nga temunnatuuka mu biseera omuntu wakeera ku makyanga musiraamu wayumsi kafira agera obuwungeeza nga tabangako omulembe bwe mugenda okutuukamu ng'omuntu abuwungeeza nga musibye naye nga musiraamu naye okuyita mu kiro eddaki essaawa 12 bugenda okukeera ku makyanga tabangako mu basiraamu kiki obwavu bwamulumye nnyo n'afuna amutuukira namuga nti naye oli kuki lwaki tojja n'okola nti nkola ntya nti kuleeta buleesi mawulire yabiicu diinahu biardin min adduniya bw'obaako nekyomulaga mu byenfuna by'ensi tomubuulira bya busiraamu olipooti ng'abasiraamu eri abatali basiraamu wakati mukwekakasaako obusiraamu la haula wala quwata illa billah yabiicu diinahu biardin min adduniya wa shirk n'okugatta ku allah subhanahu wataala okw'olwatu bali eyo bali mu bufumbo bakadija bakaniifa naye balina kwe bagumidde musajja tayinza kuta yamunyweza ne lubaale we n'ebyokoola bye wakati mu bukaaya bwabwe wallahi abakyala bangi bashiriko
mubukayo obo mubalabira mubagatira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa Allah guaba asasi na yachi wagasa kwa Allah chichi mukwano ravu mutabagatako bagata kwa Allah betambulira kufuna baba washa abara baba chaye bali mu rutalo rwa kulwana babazeyo ebyo byebiri eyo byebibera mwabu ataba shiruko abara batudeno basajja jibabera taabu yawe chichi byafuna bakuma sente banonya kugagga wala sente zake nazikoma wozitia bakuma byabugagga Allah byaba wadde abuna beti zibu chawo kiryawo obakolera obushiriku وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون باجي بولابا أبا قاما تبكر إذا الله باجي باتدك مشركو كغتك الله سبحانه وتعالى انحراف كلي كفيلة ديالك مزبوك وبكرو كرو ومتيكو قوكو بلي انحراف جزئي ويكوبك مزما okwe kitundu kamathal man yanharifu an taalimi alislami ngaba abesambira ddala okusoma obusilamu besambira ddala okusoma obusilamu mukirize tubogereko tuli mutendekero lya abayivu eno si mubs ddala lya university basilamu bami n'abakyala ne wano webali babeerawo nga batudde emitendera egyo gyonna bagimazeeko n'eddiguli bazirina naye mu kitabo kya Allah tasobola kusoma mu peegi inharafa an taalimi alisilaami tombuulira katamanyi kusoma mu Qur'ani peegi ate omubuuzaayo hadithi tusomereyo hadithi ttaano ozirina tebogera kugwe inhiraf an taalimi alislaami tera nnyo okwogera kwagala okujuliza abanninyaanyi wekiri kyensoma man yanharifu an taalimi alislaami ate bali happy era beyita bayivu masha allah mwebale kusoma mwebale kusoma noona kuwara wakati mukweyumiriza mu busiraamu musiraamu nyabwe enyumiririzaamu niteegera kubusoma teegera kubusoma hati era talina bwatuula ku busoma teyabusoma mu masomero paka bwe yamaliriza yunivasite aye talina muzikiti waatuula naye oyo gwolaba looya oyo gwolaba professional doctor oyo gwolaba inginiya ayina ebitabo bye انحرفوا عن التعاليم الاسلامي تباكو لكو تباكو مكويتو نارانا بابو تبابا سمسا بسلام نيمو نانجي بكو كاكسانتي بسلام بابو أغرانيو أهكذا أهو بسلام nga mwagadde obusiraamu bwe mwakulembeza mu bwoko kyabwe ekitabo kya Allah n'ebigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam byote bisomebwa watabdhuluna almalayin muliwa sente mpitirivu mu baana bammwe on a timely basis buli taamu omwana wasomera emitwalo ataano naye bye bamusasula bye bamusomesa temuli mu kitabo kya Allah subhanahu wataala wadde ebigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam naye weekakasaako obusiraamu n'omwana oyo mukakasaako obusiraamu era oli happy wayabutaidu an manhaji salafi saleh enkola yo otambulira ku nkola y'abaluwa otambulira ku nkola yo songo omusiraamu atavanga ku mazima ayina kutambulira ku nkola y'abalongofu abaatukulembera okakasa nti entambula gy'otambula mu busiraamu yo
mubusilamu bwo ye yatambulibwako abalongo abatukulembera mulongo okukyata asalanga nga gubo osaala oba akulembera mulongo okuki eyalina sente mubasilamu abakulembera atawanga zakanga gulu mulongo okuki mubakulembera bwogamba nti obusilamu bwoliko bwebwo naawe obugoberera kwabo abakulembera mulongo okuki omukyala yayambalanga nga bwoyambala انحراف توان بلان قبو توي يقلد بريكاناكو عبقاسي مليتو مسونو مجيري باب بريكاناكو مليتو مسونو بريكاناكو مليتو مسونو بقل موات روسي زاكو مسونو موني انقا بباسي انقا رانجي مواسي قاسي زاكو كاكايا وغورو مويباري قوان بلا ما شاء الله Naka kaya na kumu waka sibi ya kibinti. Muka sibeno mabiga. Yejiribabu kawumin. Wekwe bikirida kwa banyinafe. Wabithali kafaruhanini. Basanyu kunyo. Ne bikirida anza sijaka kaya kumutwe. Mwebatio. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakeel. ويبتعد عن منهج السلف الصالح ويبتدع ابتداعا لا يخرجه عن الاسلام واتوالي مبدعا ازتبع جنب السلام مودا دوزا مكميانا مازل ميرام تمغانا نكتبوزي okubagamba bino tikibaga nti tetubuuzaganya tusigale nga tubuuzaganya ate eduwa yekikutula nsingo ate ekikutula kiwato yo nga temugisoma nsingo yenkulu subhanallah Edwa ya buli mwaka anti olunaku lwe yafa edwa ya buli lwe yafa mira andalako temutuwanga aya temutuwanga hadithi temutuwanga aya temutuwanga hadithi tibuli mukwa olunaku lwe yafa bwe lutuuka wali weddua temujituwanga ne hadithi temujituwanga hasbunallahu wa ni'mal wakeel Omakuru yazalibwa mubera mukutiguka. Temutu wanga. Nga yeye nyini nga akyali mulamu nga atiguka kuluna kuwe yazalibwa temukitu wanga. Mwekoleranga bwe mwagadde. Obusiraamu kaati buli omu abukoleranga bwakola atya. Lewe mufuna yaba wali mu abesuulira ebitambaala. Bemuwa obusente. Duwa ya tata. Kukoso otaka kati. Kwa kujia. Mateko nendala na yate kakati wawanga kwa kubye. Kati okoso otia. Mafuta kwa unokoro otia. Sheke katuwele zabidi. Tegamare. Kale gawele za kusimu. Kastofu na yoseka. Wo. Masha Allah. Ngajanga karabula yasini. Atesiri mutwe. والله الذي لا اله غيره سينا يؤايا ودي حديث انتوفو اتت ولي يوم ولي مهاجرين نغا ايا او حديث نغا انتوف نغا ياسيني دو يا رف انت ماني بيوغي دو كونغام هو يرا كونسوميرا لي حديث ورجويتك ان لكل شيء قلب
buli kintu kyonna kirina omutima gwakyo wa kalbu alquran yasin faqra'uha ala amwatikum omutima gwa quran ye yasin mugisomerenga abafu bammwe mawdu'u rujweteke naye okukwe mwekutte bid'aati bid'aati abakazi bali mu bride shower bali mu baby shower tebagambwako mikolo masha Allah naba wali munga mtu yitanga nafe tutuulo omwo wakati wamma temulina buzibu kabasedde obubasedde mudigide nafe basheka music atunyumira mwekoza mwekoza nasalu Allah alafu walafia أو من يقع في بعض المعاصي والذنوب التي لا تخرجه عن دائرة الإسلام أكبكم زما أكدبا من غير جت كلام يبيونون يبيت جنب السلام سنوري أبان تنري بازا أبوي سجينا تشيري كايو كبانغا تشيجينا كوينغرا بونغو بوانغو أكفوغا بو بيشي بيشي بواروني بوموفوغا بريو مكا ورمودا bu pichi pichi bwaroni bwariba bu maikuro kainasi matutambulira na'udhu billahi min dhalik embaga ze mukoze abakazi nga bali bwerere ze muliko ku ndongo na'udhu billahi min dhalik buli musilamu akole embaga ekwewunyisa n'omuwala abadde awangaala nga yeebikkirira niye ogenda okutuuka ku mukolo gwe nga amabeere gali bweru ali mu gawuni nga gyobeera alinayo aya emugamba nti olunaku mu nnaku kunamira abantu balaga amabeere olw'embaga olwo lwo telulina nsonga aliko ne baisha ne basuleina nabo mukage mabega bamugoberedde nabo bwe bamala ne bagenda ne bakyusiza abagenyi baabwe ne bambala obubatipye ne bajja abasiraamu be batuddemu bonna ab'enju y'ebbiri ne batandika okkuba engalo balabye ekkula endongo y'omunkuŋŋaana zaffe maasi maasi ebyonoono la tukhrijuna an dairati lislam ewatali agenda kukugamba nti kokuba endongo toli musiraamu naye abantu yanghamisuuna fiiha inhirafan an diinihim inhirafan an diinihim kuba ku mazima wali ewaffe ku mulirwano omwana bakitaawe bamulese ku mukolo omukolo gwe bakikyali aveeyo ajje eri abantu omwana aga nti awatali ndongo sifuluma bazazi nibamuga nti ogambye otya awatali ndongo bantereko oluyimba olunfulumya yalemedde munju abazadde baga nti bamba mwangala ndongo fe tuvuddewo nga tibaveewo abaveewo era naye asuubira baraka mu bufumbo bwagenzeemu وهذا كثير وحاصل في اوساط المسلمين وسانغو مبوبوكا وانو غاتولينا ييه nga ino mukyala atebenkedde mu makage amukoze semi sana nechiro buli waddirayo ninga tamuwasanga ninga mutebenke atamulina buli wiikendi ajja mukaziko ge buli wiikendi ajja namukozesaako n'okumwolezaako namwoleza namutendereza n'awaka masha allah bufumbo bwa wiikendi
munanga bwe muwasa sinaba kutuusa. Byonoono la tukhrijuna an da'irati al-islam ni inhiraf kuva ku mazima bwe buti obusiraamu si Allah bwe yabuteekateeka la kusanga omuwala nga naye bwati yava mu bakadde be n'agenda agumba ew'omulenzi gyali eyo owaali baakuwasa owange tanaapasa si baibuli wamugambako tayagala kiwuliza naye kyasaba Allah tomanya abalala bebateekedde mu nkola eyo babateekeddemu n'abakafiri mwe bali owange okole ki si mubi lwabutaba busiraamu naye ate era tukyogerako ayinza okusiramuka akola da'wa n'obwenzi bwe n'obwenzi lyafuuse kubo mu makubo ga da'wa kiri Uganda yenda ku muntu omukoleko da'wa asiramuke inhirafun an dinillah tufundikire byabbeeyo okumanya ensonga abantu kwe basinziira okukola bino jabbeeyi abantu okumanya ensonga lwaki okuva ku mazima kuyitirivu mu umma omwalimu yagamba ahamiyatu maarifati asbabi linhiraf yahrisu shaitaanu daiman sitaani ebbanga lyonna lulunkana wa abada era olubeerera bwate wajja okubeera ala aliqai bilmuslim fi asbabi linhiraf shaitaani olubeerera alulunkana okubeera ngaomuntu amukozesa ebintu ebinaamugja ku mazima حتى ولو جاءه عن طريق الخير نبو انا بانغا ايسمو كوبو دونج اريي بيرونجي اموالي مومو ياغامبا الحسن متواني وصالح وجاجي سانغا مسير الاعلام النبلاء ومزينغو غوم ساكو بيجي بيساتو نكاغا موندا ياغامبا تي فان الشيطان متيكو دو كوبيرا بيغندريزا mazima ddala shaitaan layaftahu lilabd asobola okugulirawo omuddu 99 baaban min alkhayr n'amugulirawo emiryango 99 nga girimu gya bulungi yuriidu biha baaban min ashari naye ng'amuteze akanyeebwa ebintu 99 naye ng'amuteze omulyango ogu gwayagala omutu omusuulamu amukube amutte shaitaan alulunkana akola kyonna ekisoboka ne bwe kinaaba kuyita mu birungi ajja kibiyitamu naye nga gyakutwala mpaka lwanakukozesa ebitali bituufu hadithi ya abu hurairata radiallahu anhu agamba nti ombaka wa allah okusasa n'emirembe gibeereku ye yagamba innama alilmu bitaallumi omuntu woba oyagala okufuna knowledge y'obusiraamu oba knowledge yonna oteekeddwa okukwata ekkuba ogende gy'onoosobola okugisomera ogifune waliwo nno abaalowooza nti irimu yakuloota waliwo abaalowooza nti irimu yakutambula mu mizikiti ng'ogenda webaka mu muzikiti ogenda webaka mu muzikiti ogenda webaka mu muzikiti waita emyezi esatu nga bakugamba nti nawe olwaleero gwogenda okuwa taalimu taalimu y'olwaleero ku subahi gwogenda ogiwa nga naawe oyimuka musajja wattu mu mpale zo otandika okunyumya baganda bange obukkiriza tebujja kujja mu mitima gyammwe mpaka lwe munaabuwa obudde mbaolwosoma yirimu olimba bwoba oyagala kubeera mu basomesa genda osome yirimu
siri mutefuni bwetyo innama alilm bitaallumi walhilm bitahallumi nomkwatampula omuntu atekeddwa okubeeranga abweyigiriza omkwatampula ekyo si kyenjagala waman yataharra alkhayra waman yataharra alkhayra omuntu yenna bw'atwala obuvunaanyizibwa okunoonya amazima yuta allah agamutuusaako muntu wateekayo obwongo n'afuba n'ateekamu amaanyi mu kunoonya kiki ekituufu ekikolebwa mu busiraamu bwe yuta allah subhanahu wataala bukera kumakyanga amuluŋŋamizza eri obutuufu amazima tegajja buzibwe gatyo ne gatomera omuntu ne bukera kumakyanga ogalina la bwe weyagala okumanya amazima g'olina okukola mu busiraamu oteekeddwa okuganoonya oteekwa kuba omwegendereza ennyo toteekwa kuba agoberera obugoberezi by'olaba abantu bakola la labudda min attaharri oteekwa okuba asunsula oteekwa okuba akenenula kati olwaleero mwine ekizibu kya midiya buli omu ayogerera okwo buli muntu atega kamera ye n'ayogera byayogedde ate mu kanzu ate mu nkofiira naye onoomanya otya ekituufu ku kitali kituufu labudda min attaharri osunsula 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 mbakakasa omuntu anaagoberera obugoberezi ebyo ebiyita ku masimu gammwe yahlak ajja kuzikirira kuba biyitirivu ebiyita ku byo nga si bituufu labudda min attaharri waman yataharra alkhayra yuta ate labudda waman yatawakka shar yuqi n'omuntu eyeegendereza eyeegendereza okuwona ebitali bituufu asunsula ebitali bituufu allah subhanahu wataala bimutaasa osunsula mu byoyitamu mu nkola y'obusiraamu bwe ebitali bituufu saagala kufundikira sesoni eno nga yetufumunyeeyo ensonga emu oba bbiri ensonga esooka min asbaabi al inhiraaf mu nsonga eziviiriddeko okubula kwaffe n'okuva ku bituufu esooka al jahalu obutamanya baganda bange tujja kubula oba oyagala oba toyagala omuntu yenna aneesembereza obutamanya ekisookera ddala butamanya omuntu yenna ataafeeyo kumanya kunoonya kuyiga omuntu yenna ataafeeyo kunoonya kuyiga shiita am abaita ojja kubeera ku bubuze hatta okutuusa olunaku lw'olisalawo obeere nga onoonya okumanya ku buli ky'ogenda okukola nekyogenda okuleka hathihi al asbab omuwalimu yazitandikira ku peeji ya 78 naye assababu al awwal ensonga esooka yagamba nti al jahalu obutamanya tobanga yeggwe jahilun bidiinik wallahi obubuyabuya obutamanya bwayogerako ku mitendera gyonna tolina kyomanyi ku allah kagabeera amannya ga allah togamanyi tolina kyomanyi ku bitendo bya allah tomanyi kubikwatagana n'okusinza allah subhanahu wataala tauhidu al uluhiya tolina kyomumanyiko ya akhi lkarim hatta tauhidu rububiya nokwebikwatagana n'okumanya allah ebyekuusa ku bikolwa bye allah tolina kyobimanyiko byonna allah byeyateekawo min alamat ebimulaga allah kugwe bifaanaganako nga eby'omuntu atali musiraamu otunuulira eggulu ngaatali musiraamu bwaliraba
otunulira ensi ngatali musilamu bwajiraba, otunulira ensozi ngatali musilamu bwajiraba, otunulira okwawukana kwa kala mu bantu n'ennimi zaabwe ngatali musilamu bwajiraba. La haula wala quwata illa billah. Okukyuka kw'emisana n'ekiro ngatali musilamu bwatalijja mu makulu naawe bw'obiraba. Naye nga kullu hadhihi min ayati llah, naye nga bino byonna biri mu bubonero obulagaani, obulaga Allah subhanahu wataala. Era obukakasaako obukusindika kubeera nga gw'olina okukolera, gw'olina okusinza, gw'olina okwawulira ebikolwa byo n'ebigambo byo. حسبنا الله ونعم الوكيل. أمن يقع الله تقمني ممكرو نبو سمع الرزاق في تونغ أبو تسمين هو الرزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. تمني مكرو قاتو يسونغ الواتي بكسانغ وغيزو كنون يوم كبير إرياتا لله. عالم الغيب والشهادة بتنو يا الله تبي تبي ماني مبغونغو تبي أولي لانغكو نبغو أولي لانغو متوا تيوغ لكسورة تجمع مكرو يسونغ الواتي بيوكو لا متيا ما بيو نيسا سينغو اليوم ماني تي عالم الغيب أما نيري تيا ما واني بدو ويجند إذا متيا ما بيوكو لدايو. N'ebirala bingi bw'ojjako n'ojjako Allah n'ogenda ku mubaka wa Allah gw'olina okugoberera. Maatha taarifu anhu, omubaka wa Allah omumanyiiko ki? N'omwana wo amanyi ki ku mubaka wa Allah? Maatha taarifu anhu, omanyi ki ku mubaka wa Allah gw'ogamba nti ashhadu anna muhammada rasulullah? Omubaka wa Allah omumanyiiko ki? Olw'obutamumanya bimukwatako y'ensonga lwaki n'ebigambo bye tebirina valu gy'oli, era tolinaayo bigambo bitaano bya mubaka by'omanyi, tolinaayo hadithi ttaano mu busiraamu bwo z'omanyi, kati onoozitambulizaako otya obulamu bwo? Omuwala gwampuliriza, ki ky'omanyi ku mubaka wa Allah? Abasiraamu abaana bamwe bamanyi ki ku mubaka wa Allah? Naye ng'ate ono gwe tulina okugoberera mu bye tukola, ono gwe tulina okugoberera mu buli kye tukola. Laisa hadha fahasib, obusiraamu bwa generale obumanyiko ki? Taarifu lfaraid, wallahi nempaji ey'okubiri etandikirwako tetugimanyi. Omuntu la yutikenu yusalli, nesola tagimanyi. Abawalimu batandise batetenkanya, ndowooza basabire mu Luganda mu swala. Nindirwa olunaku lwe bagenda okuba waffe tuwendala, naye onjirinda. Alifatiha bwe beebakaluubirira mu Luwalabu, mugikyuse. Omuntu agambe nti amatenda amalungi ga Allah, omulezi w'ebitonde, omusaasize nnyo era alisaasira abantu abamu ku lunaku lw'enkomerero, ye mufuzi wa lunaku lw'enkomerero, anti Oluwalabu lw'abalema. Masha Allah, baseeka batandise obatetenkanya, bakoze batya bano, tebamanyi rabbana atina fi duniya hasana. Mu Luwalabu wamma mugende mu Luganda, nziramu kigamba abawalimu nti okusabira edduwa mu swala si kyabwa tteeka. Lwaki kye kibatwalidde obudde? Musooke muve ku ky'obwetteeka ky'abasiraamu kye baagaana okuyiga, mubawe fatuwa nti ery'obwetteeka nga alifaatiha nga tashahudi bwe zaabalema mu Luwalabu, mubagambe ate zino zaabwa tteeka, mubagambe basome mu Luganda. Bwe mba mulina ensonyi, duwa ki ekikulu kyammwe? Sangwa muwalemu nga yutiiru nafas n'ebitya bimwereeze, wamaseeko okusabiramu oluganda mu sujuudu nga sinatunda salaamu kiramulwa kiti saba
na kudatia wanuwe wasabiru wata inaevi zimu biyati tamanyiru warabu mugada wangi wakusabira musola sijawa teka tusoke kufe kubyevyo teka muyo tebabi manye warabu wakole batia ninda fatu wajemugendo kuwa na muba gama tashahudi musome muruganda muruzungu tuwala tugende wallahi abantu tebamanyi kusaba zaka abantu bakiwanga bwe bagadde la hawla wala quwwata illa billah omuntu alowooza bulowooza nakati naye ndowooza zaka kampeye mitwala asatu tayagala kumubuuza ozijje mu mmeka asatu gafa mu mmeka tayagala kumanya khafullah hatha aljahal omutamanyi obwo bwe mulaba tulina omuntu yalbasu yauman wa nahara yauman wa laila ebbanga lyonna tuba mukwambaga niyo omuntu tafaayo kumanya omubaka yatugamba kwambala kutya mulowooza ti twambala bwambazi wallahi obusiraamu bufuga n'okwambalako nga tonayambala lugoye lw'oyambadde oteekeddwa okutwala obuvunaanyizibwa omanyi la budda laka min ilmin oteekeddwa okutwala obuvunaanyizibwa omanye oteekwa kwambala otya nakino mukkirize nkibagambe muyitiriza nabo olaba bali bo bayitiridde okuyita obwereere wakati mukulowooza nti bambadde nammwe muyitiridde okweyesa basiraamu tetukweyesa ngoye ngoye z'omusiraamu tezikka wansi wa bukongovule oba mwagala oba temwagala muwalimu gwe bava okwogerako wano sheekh enkata yagamba nti allah mpa obusobozi mbagambe buli kyonna ekiri mu mutwe mwebyo byemmanyi ku Qur'an oluvannyuma babakuba emiggo gyammwe sibwe yagamba nange nsaba allah subhanahu wataala oba akyampaddeyo ewiiki oba omwezi mbagambe buli ekiri mu mutwe guno oluvannyuma allah abavunaane nga temwina kyakwekwasa wallahi mutamwa ne omuntu n'atamwa enjigiriza y'obusiraamu n'asiima bwe gujjanga musono wallahi mugutwala olwaliro waliwo obuwale obubatippa abavubuka mubwambalirako engatto ezitali mu sookisi bulina kubeera waggulu wa bukongovule nyolaba n'abatali basiraamu nga babwambadde nga beeyagala era nga mulyokke nakyo naye babagamba nti omusiraamu tukendeeza engoye kagati nze siri mutabuliiki العلم سيكا يقامت هو خلو النفس من العلم وكبير جاهل وكبير أنقو متما قتقوليم كمان يقوى السلام والجهل نوعاني ومتما يبوى أنقر بري عدم العلم بالحق ولو أتمنى الددر تتوفو وعدم العمل بموجبه ومقتضاه وليابا من ياما زمان نقاقا نقاقر لكو abatamanyi ndowooza kaŋŋambe omulembe nagwo gugenda kuvaawo mukkirize twogere ku gwammwe wallahi musomye nnyo knowledge gye mulina ku masimu waliwo abalina bu whatsapp groups naye buli kaseera babasindikirako emisomo muwuliriza naye adamu lamali bimujibi lilm obutakolera ku bye tuyiga bwe bulwadde bw'omulembe guno muntu ayinza obuteetagisa kugenda mu ddalusu tolaba eno gye tulimu n'atali wano naye agirina oluvannyuma lw'akaseera katonda newetuli omuntu agira bukizimu simu mu ngalozi irimu nejja naye allah subhanahu wataala thumma latusalunna yaumaidin allah bwato ilimu bwagibasembereza naye waliyo omuntu nga tasobola kugula data we kugula essimu ye kuwuliriza ilimu naye ng'ate agula data we agula essimu ye n'awuliriza ebitamugasa irimu eri ku masimu ago abantu bagirekako ne baggulawo bifacebook ne bawuliriza ebitalina makulu
nebasigala era nga tebamanyi busiraamu bwabwe. محمد متبن والفضل البلخي يقامت ذهاب الإسلام وقوة وقوة السلام من أربعة كوكينا قويتهم مقوانا كوكينا سوكا لا يعلمون ما يعملون لا يعلمون بما يعلمون بيبات وقوية لانك بقين قوية لانك تبقون إلى قوية بماني بنو بمبجيب ماني انتو بلي أزاماني تتكرزيبو obubbi bamanyi nti haramu bamanyi nti awukaafu tezitundibwa bamanyi kuba bawalimu naye ekizibu kyabwe kiki lwaki obusiraamu bugenda ku mikono gyabwe la yamaluuna bima yalamuuna tebakolera ku bye bamanyi abawalimu abafera abantu mu bye babafereramu babimanyi babimanyi naye tebabikolerako abokubiri yamaluna bima la yaalamun bebakola byebasanze nga tebalina kumanya kuba bisibulako tobaggwe abokusatu la yataallamun ma la yaalamun wali abasiraamu nga bo tebamanyi nga n'okufaayo okuyiga tebakifaako kati bali awo tebamanyi tebasoma busiraamu naye batambuza obulamu buli kanaku naye tebafaayo kyagenda okukola bakikola batya tafaayo omutawaana ogwokuna abookuna yamnauuna annaasa min attaallumi waliwo n'abagaana abantu okuyiga oli nga mwana we nga gwaniganira ddala okuyiga obusiraamu nga mwana we sababu thani tubiyitemu chapchap ensonga ey'okubiri ashiriku billah okugatta ku Allah subhanahu wataala obushiriku bwakyase mu mulembe gwaffe nasalullah alafu walafiya naye abawalimu mu suratu nnamul aya eyanamu esatu Allah yagamba nti wasaddaha ma kanat tabudu min duunillah innaha kanat min qaumin kafirin ekyalemesa omukyalo oli olwekiyo kyali kiripooti nga byekizje gye kitambulidde bye kirabye kyagamba nti wasaddaha ma kanat tabudu min duunillah amasanamu gaasinza munnange ge gamuganye okukola ebituufu innaha kanat min qaumin kafirin ebbanga lyonna awanga dde ali mu bantu abatakkiriza Allah subhanahu wataala omwani mwayitibwa assaadi mu tafsiri ya aya eyo yagamba nti saddaha ani lislam wa illa falaha min azzaka walfatna obusiraamu yabugaana obukola naye ng'ate alina amagezi agategeera ma bihi turafu lhaq ng'amagezi galina gandi mbadde gamulaga amazima ti obusiraamu ge mazima naye olw'okusinza ebitali allah yasigala si busiraamu min albatil era abawalimu nabi abdurahmani wano ng'asooba شيخ الإسلام ابن تيمية مجتبك وقاعدة المحبة يقام أنت أصل الشر هو الإشراق بالله إنسبك يا متوان يا متوان جنة كغتك الله سبحانه وتعالى أولا يقام أنت الشرك أعظم الفساد وكغتك الله ويوانو نفوب سنغوك ويروبنين أولا يقام أنت أصل الفساد الشرك والكفر إنسبك يا ويوانو نفوب بمنسيون bukafiri na kugattaku Allah Ibn al-Qayyim al-Jawziya yebo yali ayogera mu kitabo ekiyitibwa al-Fawaid yagati usulu al-ma'asi kulliha esibuko gy'ebyonoono byonna byolaba tukola omusingi gwabyo kibaruha wa sigaruha ebinene n'ebitono salasa byonna bisibuka ku bintu bisatu ekisooka ta'alluqu al-qalb bighayri llah emitima kubeera nga gyekutte ku atali Allah emitima gyaffe kubeera nga gyekutte ku atali Allah ensibuko y'ebyonoono byolaba tukola ey'okubiri wa ta'atu lquwati alghadabiya n'omuntu okugondera obusungu bwe n'ekyokusatu walquwati shahawaniya n'okugoberera obwagazi bw'emitima gyaffe
baganda bange zino zezimu ku nsonga endala ngenda zi pointing out ng'oggyeko obutamanya n'oggyako okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala mukhalafatu lkitaabi wassunna abantu tebakyatambulira ku Allah agamba ki omubaka agamba ki ensonga lwaki olaba ensuubula nfu ensaasaanya y'ensimbi nfu ennyambala nfu empasa nfu buli kimu ensonga lwaki nfu tetukyatambulira ku kitaabu llah wa sunnati rasulillah ensonga eyokuna ittibaau lhawa ekigambo kyammwe kyemugamba nti tolina kyotugamba tolina kyotugamba nkola kyenjagala omutima gw'omuntu kyegumuwa kyakola atya omukazi akugamba titombuulira nze okwambala nja kwambala jiribaabu naye nze mmanye omusono gwayo bweneefaanana n'agenda akatunga naawe n'okkiriza bino by'ogamba nti eteekwa okubanga emubikka yenna eteekwa okubanga teyolesa mubiri gwe eteekeddwa okubanga teriko byakwewunda gateka naawe tolina kyotugamba yattabiuuna alhawa embaga lwaki zifudde ittibaau lhawa togamba bantu nti omubaka yagamba bwati tegamba bwati ngate wange this is my day nenkya naabampasa nenkya naabanfumbirwa luno lwe lunaku mu bulamu lulimu olu kat I have to enjoy my day la hawla wala quwata illa billah omukono gwonna ne gufa lwakugoberera kwagala kwa mitima gyaffe ensonga endala ennene al ibtida byolaba mu busiraamu byolaba mu busiraamu waliwo omuntu atakyabuuza muganda we olwokuba muganda we takyabeera mu dduwa zaabwe naakutukawo ne muganda we naye muganda wa muganda ti muganda wange bansomesezza twasobye ng'emikolo gino sijamubuki sijamu busiraamu zisinga ttabu oba gwokyagikola naye nze nagikoze ntya nga bamukasukako ekigambo yo takyayunga luganda abo bakutula oluganda mubi nnyo ne bwomusaba ssente zedduwa tazikuwa oyo mubi baasigala ku bidia zaabwe
kukkiriza bwe tukozesa mukore ebyonoono tebubalibwa. Haza nga tetwerabidde taklid, abantu bagoberera bugobereza abawali mu taklidu ama kukyamanyi ne bwakyatamanyi kati ate oba nalabye sheekhe tubeera ne baseeka kucoka amaseeka gundi teyasoma gwomusinga okumanya tolaba twabadde naye onaseeka. Yokuwa baina PhD. Na uliddeyo n'omu buya buya. Nga gamba. Ani ayogera ku Sheikh Shaban. Yasoma bitabo ebitabo bifanagana ngaye. Omala kusoma bitabo bifanagana ngaye. Nosobola okubera mu bamwanukula. Kino baki bagambe lero. Obakireke. Kibagambe lero. Allah ayinza okunzita nga siddayo kubasisinkana. Kati bagambe leero basiraamu amadaala abiri erya masters n'erya doctorate mu busiraamu ne mbutali busiraamu omuntu obuyivu obwo bubeera mu nsonga eri specific we bukoma kiddemu. Mulekeranga okutawaanya abantu n'obuntu obwo. Njagala nchallenginga. Omwaka ogusooka guyitibwa sanata muhidiya. Kuteekateeka. Bwe bamaliriza n'olonda a specific topic. Lwakati ngenda kulisaakinga ku mubutilatul wudu. Ku byonoona eki? Ewuzu. N'ofuna mushirifu nibaga nti tandika olugendo. N'otandika olugendo lwo. Oba lwa myaka emeka eri ewaffe lubadde lwa myaka eki? Tekitegeeza kugaziwa mu busiraamu bwonna. Bakulimba. Era abantu abo okujjako Allah gwe yawa okubeera nga yayiga si'atul ittila' okubeera omugazi mu kutulula mu kunoonyereza n'agikozesa experience eyo n'agikozesa mu kunoonyereza ebirala naye bw'aba takikoze n'akoma wano aba mugazi wano nga bw'omutwala mu birala nga jahilun. Tekikwewunyisa ngu musanga nga tamanyi kasita omufulumizza ku wano wakola atya. Muganda wange okubeera dokita mu bikwatagana n'amaaso teweemooleranga kuba embuto. Gano genjogera mazima. Siri mu buya buya. Wabula obeera mukugu nnyo mu bikwatagana n'amaki. Tuba tukusuubira kukozesa obukugu bwe wafuna mu kunoonyereza ku bikwatagana n'amaaso n'ebirala okozese bukugu mu kubinoonyerezaako. Oyogere with evidence. Okay, with evidence. Mu nsonga endala eziri ebweru w'ekyo kye wa specializingamu. Bw'onooba tokikoze n'ojjoosa atuuka obusatuusi n'ebya dokita n'ojjoosa atuuka mu bitalinaako bukakafu bunjulizi bituufu nga tujja kukulumba nno n'obudokita bu. Bantu bajja kukola risaati wano w'ojja okusatuukira. Bakuganti muganda wange amazima geegano.
kino njagadde ndowooza nti bagambe mukitegeere. Mujja kutuleetera okubaga nti musooke mutulage. Yesu PhD wagifuna naye wali saakinga ku ki? Obumudi byomwali saakingako tebiyina nnyo namakulu. Nokoleyo ebimu. Wallahi bimanyi. Nkukakasa ebitabo bingi byensoma. Ebitabo bingi byosoma. Rasail, doktora, wa majestad. Byetulina mu maka gaffe nga rasail tuzirina. Eno eno kino ekitabo yali risala doktora. Byoyogera mbimanyi. Era teri yakisobola kirifyuti nga Bayibu. Waali wano owanikeko ku mukono. Nekukakasa ti bali saakinga mu areas eziri ki? Eziri specific. Akirifyuti ng'owanika ku mukono. Hati mmanyi abatudde wano we bali bangi. Bali researchers we bali wano bangi. So mu busiraamu si bwetu tebwe tutambula. Mulekeranga awo okutiisibwatiisibwa Dr. Gundi, Dr. Gundi. Yogera na evidence. N'ebigambo bya ba dokita. Ajabani nasanyukidde nnyo kakiripuka nakafunye omwalimu yabadde ayomba n'abakiswa kiswa baganda bange alhaqu ma wafaqa alkitabu wassunna ekituufu kyekyo ekiri mu layini ekiteebaganye n'ebigambo bya Allah n'ebigambo byani. Wallahi ne bwaba munene atya n'ebigambo bye nebijja nebitatuukagana na Qur'ani nebijja tebituukagana na bigambo bya mubaka sallallahu alaihi wasallam tubizaayo tubigoba olugoba olutali n'agoba. Hasbi Allah ni mal wakil. Nga tetugoba buyivu bwa muntu oli muyivu naye kino tukigobye kyoyogedde. Naba olimu abasomesa abantu nyongero kino ganya ti la yahdi al-ibad illa kalamu rabbi al-ibad. Ebigambo ebirungamya abantu bye bigambo byoye yabakola atya eyabatonda. Kiswa muzaagala nnyo muzinyumirwa nnyo naye siirimu. So ebyo bikutuusizaayo okugoberera okw'ekizibu ky'amaaso taklidu al-a'ma. Abantu bagoberera nga bagobe ne bwembanze tongoberera kyotafunyeeko bukakafu. La tattabi'ni siira gye nkutwala muganda wange ettabi'ni ngoberera ku mbeera eki kukyokakasiza nti nakikuwaddeko obukakafu ddala obutuufu. La tattabi'uni atabarra minkum tongoberera goberera kyongobererako nga nkikuwaddeko obukakafu min kitabillah wa sunnati rasulillah. Era kyekimpa kyalira okunoonya kyengenda okugamba abantu nkisomawa ekyo kyekimpa kyalira. Attaklid alkibru baganda bange obwononefu n'okuva ku mazima abalala bavudde ku mazima lwa lunkulu. Ebintu bingi Allah abantu bye batusomesezza abawali bye batusomesezza ne tubimanya naye ne tubiganda buganyi olw'okwekuza n'olunkulu alkibru alujubu. Waliwo abantu ate abalala nga be kibaganye kwefuula bakitalo. Munnange gwe oyogerwako n'obuyivu bwo naawe bakulungamya nti kyoliko si kituufu. Waliwo omuntu goga ti si kituufu nange nesomera sebo nange nesomera nange nasoma wasoma naye muganda wange. Wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil ithm
الله يبسوكم نكت بجارة ومنا بانا بقوي مريمو مريمو أبو كتوانا جبو نمكسو مطيا مرينا وكا نيينغا أموزيوي نكولو أموزيامو نغا ويتاكو مكازيوي ساقرا تيريكا سايديم waliwo n'abasajja nga mmwe ensonga lwaki abakazi bammwe bali ku nsobi. Waliwo omusajja ng'olina obusobozi bwonna, ndowooza obudde bw'eswala nabwo bugenze n'obw'ebibuuzo tubulidde. Waliwo omuntu ng'omukazi wo akola byakola lwakuba ggwe omusajja gwe, wallahi ng'olina obusobozi obumulabirira naye nga weefuula kaiti omukazi n'atunoonya gy'agenda okukola okuzungira okukola, bwe yagenda okuzungira eyo gy'akola n'afunirayo abamukozesa mu ngeri gye bamukozesamu. Allahu musta'an. Waliwo abasajja abalemesezza bakyala baabwe okwebikkirira, nga nze sibyagala ebyo tobyebikkirira wange wano. Mukazi n'ayita obwereere mu ngeri Allah gy'atakkiriza, naye ng'omwami we yensonga. Waliwo abakyala balemereddwa okusoma eddiini yaabwe nga bandiyagadde ogisoma, naye ng'omusajja kati owange tombuulira nsi hasbunallah wa ni'mal wakil. Aljaliisu su mu bintu lwaki tubuze emikwano gyammwe mibi. Waliwo abantu nga bavudde ku mazima olw'emikwano gyabwe, mwalemeza emikwano egitali mituufu mu bulamu bwammwe. Mukwano gwo tasaala naye gwe omulemezaawo nga ye mukwano gwo. Mukwano gwo mukubi wa ndongo naye ye mukwano gwo. Mukwano gwo fulani ng'obuzibu bw'okuva ku busiraamu obubuli bw'okuva ku mazima g'obuvaako buyita ku mukwano gwo, naye ate nga gwe weeyongera okusembeza. Asbab songa mpitirivu buli gy'osoma oliraba ng'etutuulamu, buli gy'osoma oliraba ng'etutuulamu. Ma lakum tusibyeyo kimu irdau nnas, okusibisa abantu. Omuntu akola ensobi olw'okutafulaalu mina nnas, n'okola ensobi okusibisa omuntu mu bantu. Wallahi njagala kubaleyirira, tuyina ensobi ze tukola ffe abawalimu bangi nga babatya mmwe olw'okuba batya ti bubana abagamba mujja banyiigira. Omuwalimu asobola okubasomesa byabasomesezza olw'okuba asomya obwongo bwammwe nga bye mwagala. Irdau nnas yate era gye bakomye okubasomesa nga babanoonyaamu mubasiime
atere nkomerero mukubekereza te mbasibye fahadhihi ghayatun la tudrak abambadde omugenyambala embi mu bakyala bambadde basimye abaami baabwe niye era abaami baabwe tebabasimye era obasanga bakompulayininga ne bwomukolera kyonna kyonna okimukolera naye era bawasa they are complaining bakati oba abasajja baagala ki ne bwobakolera buli kimu era bawasa masakini amaanyi gaabwe bagataddewo basiimye ffe emirimu gyabwe gyonna ne gyonooneka muve ku basajja bwe mba mukola bye mukola baleme kuwasa kanti bagambire wano mu maaso mujja bikola biggweyo era bawase musiimise Allah naye ensobi mpitirivu zibudde mu kusiimisa bantu asbab al inhiraf okubirambulula bingi naye mukkirize tukomaawo obudde bw'ebibuuzo bwe tuba tubiridde mutusonyiwe bwe bunaaba bukyaliyo tunaafunayo ebibiri ebisatu insha allah naye nga nasalu llah alafu walafiya buli omu yerwaneko alabe nga tava ku kituufu kyamanyi buli omu yerwaneko alabe nga tava ku kituufu kyakola atya كامني والله أعلم وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تم وبزا ومسمي سوف شيخ عمر الصديق دولة وكتوت أنغازا بيفت أنغاز زام وادوا إنه كبير أو يشبوزه نايم مكيرزة تسوكي تجيني مسوارا سكان دوزة يشبوزه تجوت عند كيداكو نيجالا tujja kulya mukama wange naye nga wetuba tumalirize eswala tujja genda mu mmere naye tujja kukomawo n'ekibuuzo seeka kyenjagala otandikireko ng'okomyewo mwatusomesa nti omukulembeze agobererwa ebbanga lyamala nga tannava mu busiraamu amazambi gaakola tugamulekere ne allah we yamanyi fe tumugobere ng'omukulembeze tumugoberera ku bituufu byokka eyakusomesa ati ne ku bitali bituufu mugoberere yakulimba eyakugamba nti bamugoberera ne ku bitali bituufu yakola atya yakulimba la ta'ata li makhluqin tetugondera kitonde kyonna buli kyowulirako kigonderwe abeere omuzadde abeere omukulembeze abeeraani tumugondera ne tumugoberera ku kiki ebitali bituufu bye tubirekera ekyokubiri omukulembeze nabo banjawulo waliyo Museveni asobola ottukuba n'okutukolako ebirala naye bano abatalina tebalina nakisobola ttukola totubuulira naawe